Ab'ekitongole ky'amazzi ki National Water and Sewerage Corporation Ssembabule basisinkana abatuuze mu ggombolola y'e Mateete ne babategeeza nga bwe boolekedde akatyabaga ak'okulumbibwa endwadde enkambwe oluvannyuma lw'okukitegeera nti amazzi mu ggombolola y'e Mateete galimu empitambi. Osanga emisujja egitawona nga bantu balina yellow fever, balina zi malaria ezitawona n'ebiddukano. Okwoza engoye lufuuka lutalo, engoye niziba nga ezigenzeemu obuwunga. Kati abakulembeze mu ggombolola y'e Mateete nga bayambibwako omubaka wa Mawogola South Gorreti Namugga batandise okudduukirira abatuuze n'amazzi amayonjo. Abatuuze baleeta ebidomola byabwe mu butawuni olwo emmotoka y'amazzi n'etuuka n'egenda ng'ebagabira. N'amasomero mu ggombolola eno nago tegataliziddwa. Ajjuze ettanka yammwe ey'amazzi mube nga musena ku mazzi aki nga temukima ku luzzi ku luno mukimewa. Twebaza Honorable Namugga ne ttiimu ye olw'okutuweereza amazzi. Tubadde n'okusomezebwa nga kwamaanyi, abaana babadde tebafuna kye balina kufuna olw'ensonga nti classes n'okuba nti za ttaka, tubadde twetaaga okufuna amazzi ate tuyiwemu, kati abaana nga be balina okuganona ku bidiba. Abatuuze basiimye enkola eno ey'okubaleetera amazzi amayonjo. Okuva gwa amazzi na kaakano tugula amagula ekinyuma ky'amazzi tukigulemu 2000 kati tutambulira amatambulira amazzi kati era kati amazzi 152. Tusiimye nnyo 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 kubanga tulinayo we tuyinza kubyogera okulaba mu mbeera embi gye turimu nekuba nga tufunye obuyambo obwo. Akulira ekitongole ky'amazzi mu disitulikiti y'e Ssembabule, Ronald Lule, ategeezezza nga Ssembabule bw'ekyalina ekizibu ky'amazzi amayonjo kuba okutambuza amazzi g'omudumu okugatuusa mu bitundu nga Mateete waliwo ekizibu eky'amaanyi. Kimu ku bizibu ebisinga okubeera mu Ssembabule disitulikiti kye kizibu ky'amazzi amayonjo. Weewaawo n'ag'ensolo nakyo kisoomoozebwa nnyo kubanga bwe tugamba nti Ssembabule ze cattle corridor, ffeno tutunuulira amazzi ga bika bibiri. Abantu baffe balina okufuna amayonjo ate n'ag'ensolo kuba balunzi. Naye ekizibu kye tulina nga Ssembabule mu ttaka tetulina mazzi ga mu ttaka. Ne we gali we bagafunyeeko gali wala nnyo. Kakati si mangu bantu baffe ba bulijjo kubazimbira nayikondo ne bagisunda n'ewangaala kumala bbanga. Agamba nti amazzi abakulembeze ge batandise okugaba ku byalo matono nnyo kuba tegasobola kumala ng'ekirina okukolebwa kye ky'okusalira ekizibu kino amagezi ag'enkomeredde. Amazzi ge tulina wano ge tugezaako okutambuza okutwala erw'ebitakuli naye weekanga nga nago kati essaawa eno tegamala, tegasobola kugabira Mateete gagabire ne lw'ebitakuli.